Lumbuye ye musajja ate nga yeeyita Muganda, naye nga bw'omutunuulira ennyo n'aga amatu ge baamuseera. Ye yasooka okubika Ssaabasajja Kabaka n'agamba Kabaka yafa dda, Museveni ne Muhoozi baamutta. Twali tuli awo nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akomyewo nga mulamu ng'era assuuse. Obuganda ne tujaganya. Twali tuli awo n'atugamba nti Janet yafa dda, omulambo bakyagukwese. Nga yabyogera. Ye Lumbuye yennyini, n'abantu bonna abavuma abantu babijja ku Lumbuye. Era ye traini w'okuvuma yasooka. Okitegedde ssebo? N'abika maama Janet. Abisa abantu bangi. Ye yatandika eng'ombe egamba nti Kimuhoozi kitamiivu. Yayogera ebintu by'amawanga. Ffe bajjajjaffe abazaala bannyaffe bajja wano 1900 lwereere, basembezebwa Ssaabasajja Kabaka eyaliwo mu kiseera ekyo. Yayogera n'Obwakabaka bwa Rwanda n'agamba nti abantu bo bajje. Bajjajjaffe ne bapakasa, omuntu yenna bw'aba apakasa aba anoonya kuba bulungi. Ne babeera n'Abaganda nga tebalina mutawaana. Ne beewasa bano ne bazaala mu bano, tubadde mu Buganda nga tetulina tabbu. Omuntu eyatandise amawanga yabadde Lumbuye. Okusosolasosola. Okusosolasosola bano Banyarwanda, simanyi gundi ye yatuuma simanyi Museveni mbu ye Kalekezi, oba amuyita Kalekezi, alina erinnya ly'ayita president. Ye musajja atasobola kuba na mpisa. Ye musajja alaba omuntu ayogedde ekintu ekirimu amagezi nti n'oyo Munyarwanda mutabani wa gundi. Kakati Gen Muhoozi ng'omusajja ow'empisa, omusajja akooye obusosoze mu ggwanga lino, akooye okuvuma abantu ab'ebitiibwa. Lumbu yatuuse n'okugamba mbu Emmengo wali akakunda akatemula abantu. Yes. Kati Muhoozi bw'agamba gavumenti ya Turkey nti Lumbuye tumwagala, taba mukyamu. Kwaniriza nnyo olunaku olwaleero ku mukutu guno gwa MS Media, nkubuzaako nti wasiibye otya? Afunye okusoomozebwa nkusaasidde nnyo, ofiirwa n'okusoomozebwa okulala. Asootuka ku buwanguzi gwe nkuyozaayoza nyina mukyala Buchana muna NRM, mutunulizi wa nsonga era musunsuzi waazo. Tugenda kwogera naye ebigambo olunaku olwaleero, olunaku olw'eggulo. Aba NRM bawangudde obwa sipiika, obwa deputy speaker. President Museveni ndoza kati abulayo kukola bukozi kabineti, oluvannyuma gavumenti ebeere ng'eggumidde ate atambuze emirimu ekisaana ky'emyaka 5. Mukyala Bujjana agenda sooka akubuuzeeko tutandike program. Nyabo, tukwaniriza, saba osooka obuuze ku bantu. Sebo, neyanza nnyo, njagala kubeebaza mmwe aba MS Media, mulimu omulungi gwe mukola. Omanyi kati abantu bali ku mikutu gino babeerako, era ebintu byonna bye mukola mukolenga nnyo ebintu ebirimu omulamwa. Tukooye ebivumo ebiri ku mikutu gino, tukolenga ebintu nga bizimba baana baffe ne famire zaffe, nga si kuvuma bantu. Njagala kwebaza omulimu omulungi gwe muliko. Njagala kwebaza Katonda atukuumye. Omanyi Katonda bw'agamba nti olwaleero tojja kuzukuka, tozukuka. Nolwekyo tumwebaza okuba nga tusisinkanye olwaleero mu kifo ekirungi, mukutu guno ogulabibwa abantu abangi, nti Mukama Katonda abawe omukisa mu mirimu gy'emikono gyammwe. Amiina. Era byemukola byonna bibatambulire bulungi. Amiina. Njagala tutandikire ku nsonga ya CDF. Namulaba ku X ng'agamba nti buli kimu kyawedde ne gavumenti y'e Turkey. Njagala baproducinge Lumbuye wano. Ate nagenza olaba nga ne Lumbuye yennyini ali mu maziga g'abaddange mu ntaasa, asobola yenna yenna okunnyamba nve wano wendi nfuneko awalala wendaga annyambe. Baadde abo yadde yakwogera naye ndaba waliwo omuvubuka ono bomumanyi akuba embwa emiggo ayita n'agamba gundi n'ayita embwa oyo naye alina akantu ke yakola akanyumira abantu, akabwa ke yakola ku Owekitiibwa Seggona. Naye eryo eddembe lya mwami. Naye ng'akaaba nga naga nti naffe wano e South Africa si byangu, muntu w'essaala. Lumbuye kituufu gye n'omuwozi agenda mukomya. Omanyi ensi eno yagwamu ekintu ekitaalimu. Omusajja ono Yoweri Museveni bwe yagenda mu nsiko n'alwana n'awangula, yakyusa ebintu bingi wano. Okwogera kuno kwonna kwolaba naluyi abantu balina emimwa, naye mwami Museveni bwe yajja mu 86 ne bakola constitution ya 95 n'aleka abantu boogere bye baagala, omwo mwe twafunira Balumbuye. Gen Muhoozi tosobola kumunenya, enjogera ya Lumbuye esusse. Ffe tukuze, nze nazaalibwa Bakka mu Busiro, nenkulira ewakyatu mu Bulemeezi, eyo Nakaseke district. Mwami Museveni yajja ndi muto nnyo, myaka kanjesigalize omuto, bali abato abasembayo, naye tukuze nga eggwanga lino likuuma ekitiibwa n'empisa, naddala nga fe wano mu Buganda tosobola kuyisamu bwakabaka maaso. Nkiddemu, bwayisimwamu amaaso ku mirembe gy'aba Obote n'Amiini. Ne batuuka n'okubukuba ne buvaawo. Mwami Yoweri Museveni bw'ajja n'agamba nti nedda, obufuzi bwaffe obw'ensikirano buddewo, kubanga ne mu kulwana kwonna tubadde ne Ssaabasajja Kabaka. Abaagala obwakabaka bwabwe mu bitundu byabwe ne buddawo. Tetulabangako muntu avuma bwakabaka. Naye omuntu eyasooka okubika Ssaabasajja Kabaka yali Lumbuye. Njala nkuddizeyo empisa ze nga sinatunulira General Muhoozi. General Muhoozi ayagala kutaasa nsi eno. Lumbuye ye musajja ate nga yeeyita Muganda, naye nga bw'omutunuulira ennyo n'aga amatu ge baamuseera. Ye yasooka okubika Ssaabasajja Kabaka n'agamba Kabaka yafa dda, Museveni ne Muhoozi baamutta. Twali tuli awo nga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akomyewo nga mulamu ng'era assuuse. Obuganda ne tujaganya. Twali tuli awo n'atugamba nti Janet yafa dda, omulambo bakyagukwese. Nga yabyogera. Ye Lumbuye yennyini, n'abantu bonna abavuma abantu babijja ku Lumbuye. Era ye traini w'okuvuma yasooka. Okitegedde ssebo? N'abika maama Janet. Abisa abantu bangi. Ye yatandika eng'ombe egamba nti Kimuhoozi kitamiivu. Yayogera ebintu by'amawanga. Ffe bajjajjaffe abazaala bannyaffe bajja wano 1900 basembezebwa Ssaabasajja Kabaka eyaliwo mu kiseera ekyo. Yayogera n'obwakabaka bwa Rwanda n'agamba nti abantu bo bajje. Bajjajjaffe ne bapakasa, omuntu yenna bw'aba apakasa aba anoonya kuba bulungi. Ne babeera n'Abaganda nga tebalina mutawaana. Ne beewasa bano ne bazaala mu bano, tubadde mu Buganda nga tetulina tabbu. Omuntu eyatandise amawanga yabadde Lumbuye. Okusosolasosola. Okusosolasosola bano Banyarwanda, simanyi gundi ye yatuuma simanyi Museveni mbu ye Kalekezi oba amuyita Kalekezi, alina erinnya ly'ayita president. Ye musajja atasobola kuba na mpisa. Ye musajja alaba omuntu ayogedde ekintu ekirimu amagezi nti n'oyo Munyarwanda mutabani wa gundi. Kakati General Muhoozi ng'omusajja ow'empisa, omusajja akooye obusosoze mu ggwanga lino, akooye okuvuma abantu ab'ebitiibwa. Lumbu yatuuse n'okugamba mbu Emmengo waliyo akakunda akatemula abantu. Yes. Kati Muhoozi bw'agamba gavumenti ya Turkey nti Lumbuye tumwagala, taba mukyamu. Omuntu ayanukula n'ayanukula ne Ssaabasajja Kabaka, n'avuma pulezidenti w'eggwanga, yenna n'amufuula ng'akaana akato. Ensi zino nga zirina enkolagana, Lumbuye aba yeetaaga kuleetebwa avunaanibwe by'ayogera. Oba bw'abyogera bya butuufu, ajja abyanukulira wano ku ttaka kw'ava. Era walabye omuzungu eyagambye nti twamusondera dola 72, wamulabye? Emitwalo Emitwalo 7 7 mu 2000. 2000 afune ekyokukola, ate kati ali mu kusaba sente endala. Yamugambye asooka aleeta accountability. Era nze neewuunya abantu ba wano. Olabayo omuntu ayogera olulimi nga luno olwaffe bannamakula. Lumbuye waffe abadde ayogera ebyamagezi, abadde ayogera byamagezi ki Lumbuye? Lumbuye w'omutunula n'ebbanga ly'amaze ayogedde byamagezi ki? Kusosolasosola mu mawanga. Kati General Muhoozi waba asobola okufuna Lumbuye, ajja wano avunaanibwe by'akola. Simwinaako tabbu. So Lumbuye yalumiza abantu bangi. Ekyasembyeyo yagambye, yagamba mbu Katikkiro wa Buganda si Muganda mu Tanzania. Jo yagambye ennaku nga wiiki ng'emu yagambye nti Emmengo wali akakundi akatta abantu. Mengo eri mu byobufuzi. Bo baagala bwakabaka, Kabaka aveeyo ne Katikkiro bagambe nti banange tuyingidde mu byobufuzi bya Nuupu. Kabaka w'abantu bonna, aba Nuupu, aba FDC, fena fena tuddukira Buganda. Ekitegeeza ekyo fena fena kitugatta, tuli mu umbrella etya? Mwe mufulume muzanye ebyobufuzi byammwe. Olowooza Katikkiro wa Buganda bavuma waaki? Kugaana kugamba nti ndi wa Nuupu. Kyekimuvumye. Only that. N'olwekyo Lumbuye avunaanibwa ebyo ebyakola. Oyo mwe mazzi simwongerako kirala. Kubanga yakaabye amaziga nga gaba ne mu ntaasa. Bo baavuma, baabika, tebalina famire zaabwe. Okuvuma Kabaka talina famire ye. Abantu ba Buganda tebanyigirizibwa. Okuvuma Museveni n'amufuula ng'akaana akato. N'oddira CDF w'eggwanga, omusajja yatraininga amagye mu buli university gy'omanyi wano etraininga amagye, mu ttendekero ly'amagye mu nsi yonna talina ttendekero mw'atayise. Gwe Lumbuye n'ovaamu n'omuvuma ng'akaana akato. Abo abantu b'ovuma bo tebalina famire zaabwe. Bayina. Abaana bayina. Abisasulire. Kati ebyobufuzi bino ebyokuvuma byatandika ddi? Byaleetebwa Nuupu. Nuupu yebireeta. Ffe twavuganya Oweekitiibwa Ssemwogerere 96. Ndowooza wali oli mwana oba tonazaalibwa. Nali sinnaba. Aha. 96 wano tewali kuvuma. Abasajja bakulu bavuganya aba tewali yavuma munne. Mu mwaka gwa 2001 ne wajja Ssenyondo Besigye, yajja n'ekigambo kye kya Ssenyondo. Besigye yavanga ne mu kalulu n'akunga abantu ne bagenda ku street, tetwawulirayo kivumo yadde eki. N'avuganya General Museveni 2001, n'amuvuganya 2006, n'amuvuganya 2011, n'amuvuganya 2016. Wawulirayo okuwemula kwonna? Tewali. Ono bwe yajja 2021 basooka kulumba Besigye awo Bulange ku CBS, obijjukira ebyo? Ndowooza obadde otegeera. Mbijjukira. Ne bamulumba ne bamusalako nga balinga nsanafu, ne bamala ne bagamba nti ono Besigye si wa opposition, ono Besigye omu ne Museveni. Ebyo tewabiwulira? Bo ne bagamba baleese opposition ey'amaanyi. Kyagulanyi n'abagamba 2021 nti mugende mwewandiise, ebisigadde mubindekere. Mufuna ndangamuntu obirekere Kyagulanyi. Ako kajjukira? Abantu ne bafuna ndangamuntu ne tuva mu kalulu. Yogera naye akula ekyayagala. Bwe tuva mu kalulu, obijjukira? N'agamba nti ngenze mu kooti. N'agenda mu kooti. Bw'atuuka mu kooti ne bamugamba leeta obujulizi, n'agamba nti ze guno omusango nguzizaayo mu kooti y'abantu. Ekooti y'abantu yatuulako wa? Anti tugirinda etula, ate ffe Bwe twakira. twayingira 2026, akalulu kano ke tuvuddemu, n'agamba nti kanoonye. Kalonde. Kalonde. Kakuume. Kakuume. Kabanje. Kabanje ye yasoose okudduka, kati gyali mu Amerika gye bamulondedde. Mwami Yoweri Museveni bwe babba akalulu k'ekinaana, Mwami Yoweri Museveni yaddukira Bungereza. Yaddukirako mu Amerika. Yagenda mu nsiko. Yayita abazungu nti mujje wano musanyewo Uganda. Yakwata Bannayuganda baali banyigirizibwa, baali baagala obwakabaka, baali baagala ebintu byabwe byayonooneka, ne bagenda mu nsiko. Si kyekyo sebo? Ne banunula eggwanga lino. Kati ye yadduka gada okumanya yadduka n'omukyala n'abaana n'embwa z'awaka, bali mu Amerika bayisa bivulu. Nembwa bazitikka. Ate tewagiraba nga bagitikkula? Naye mukyala bukyana. Nembwa bazitikka. Ate nimbye? Ate era ali ku mission, anaatera okudda. Bw'amala mission yeno omukulu bw'abadde ayinda alayire, yarayidde era agenda kudda bamukubemu ka tear gas wali Entebe. Bamukubeyo ka tear gas. Amadda ga Kyagulanyi. Poliisi emuteeka bangali huuhu, naye nga waliwo abantu ababeera mu kkomera 2021, waliwo abantu abali mu kkomera bakwatiddwa, kati bakumamu omuliro. Mubalabise, mubaswaze, mubalumbe. Nze ndisa abayeekera byonna byawunse, tebirina kyebivuddemu kirungi. Ebivumo bitandikidde ku mulembe guno. Besigye yagambako nti Abanyarwanda babi. Ono yagamba nti Museveni Munyarwanda, nti Abanyarwanda bonna bwe muli basanga mubakole bwe muti, naye ng'omukyala afumba waka Munyarwanda. Wa si Munyankole. Ewaawa. Nze muli muwala wa Kagazu, ima avantu nga mu mukazi Munyarwanda pure, naye bwemumala okwesiruwaza. Naye kati Abanyarwanda bali mu constitution yaffe. Ate mukimanyi? Ze zimu ku tribes. Era nabadde ndaba omuntu omu, by the way, kano kankatereeze. Nabadde ndaba omuntu omu, ndowooza yakyaziddwa na wano, waliwo omukutu ogumu sijja gwogera. N'agamba omuntu, n'agamba Gashumba tolina kyotuyamba. Kati kankubuulire, Gashumba ne Muganga mbeebazaako ekintu eki. Muganga ono wa Victoria. Wa Victoria University. Ffe twabadde wano ng'abaana baffe bakomye, nga babamye muntu. Nze muwala wange yamala university ya Makerere n'afuna scholar afulume eggwanga. Bwe yatuuka mu internal affair ne bamugamba oli mwana wakale Akanyarwanda akoogera ennyo, kyekyanegasa ku Gashumba. Ne bamuma national ID. Gashumba n'asituka n'agenda n'annyonnyola Mwami Museveni, n'amugamba muzeeyi abantu banyigirizibwa, bano bakulimba. Ye Gashumba teyagenda kunoonya bugagga, yagenda kulwanirira Abanyarwanda banyigirizibwa batafuna passport ng'ate Bannayuganda. Ne tumwegattako. General Museveni n'atugamba bannange muleete abantu abo bamibwa passport, ne tusitula ensi n'ensi. General Museveni n'agamba naye bino mbadde sibimanyi. Nti abantu baba ma national ID. N'atuyita ne tugenda ne internal affair. Ompulira sebo? Ese, Ba internal affair ne tubalaga Abanyarwanda wa Uganda yaani, Omunyarwanda w'e Rwanda yaani. Era kati abantu baffe bafuna bulungi passport kasita oba ng'oli muzaale waawa. Kati muwala we yamala n'afuna national ID. Yagifuna. Ne national ID yali agirina, naye nga ayagala passport. Yazaalibwa wano n'okulira wano. Ate kuzaalibwa wano, n'ekitange yazaalibwa baka mu Masiro, mu Busiro. N'amalaalo ga jjajjange gali Kamirambazi, kiri Buganda. Babinyima, babibama abaana bange, kyekyantabula omutwe. Nga Kati balangira Abanyarwanda. nalabye wano omwami ng'ajerega Gashumba mbu tabategeerera. Gashumba tabategeererangako. Yagenda kunaazaawo kizibu, era ekyo yakiwangula ye ne Muganga. So kati Abanyarwanda Bw'oba oyagala kakasa, genda Gashumba akuwe story, akulage ebipapula pulezidenti byasayininga. Kakati gwe muno bw'aba alina kyakoze, ate tojja wano kumuvuruga. Kkiriza nti egolo yagiteeba, Gashumba yagiteeba. Kitegeeza Abanyarwanda kati bafuna national ID. Aba wano. Aba wano. Naffe tetwagala beeri. Bw'oba oli weeri, sigala eri. Ekyo nkyogera ku mpewo. Bw'oba oli Munyarwanda w'e Rwanda, tewali kikufunyisa biwandiiko bya wano. Naye owa wano. Naye kitange yazaalibwa wano 1944. Kati abaali bali Amalaalo ga jjajjange omusajja eyava e Rwanda, amalaalo ga kitange gonna gazimba n'okugazimba gali Kyankwanzi district. Eyo si Buganda? Buganda eyo, Maama wange Singo. yeebase Kyankwanzi. Singo. Jjajjange omukazi yeebase Nakaseke. Kakati otutwala wa? Tuli Baganda ffe, tuli baana ba wano, totumanyiira birala. Ebyo byonna byatandikibwa omusajja wo Lumbuye. Nga yayogera ebyo. Ala. N'olwekyo nze mbadde nsaba Nkubuuze kw'oteeka. Oli wa ddiini ki? Nze ndi Mukatuliki. Omukatuliki, nze ndi Mukristaayo. Katonda tali omu? Katonda y'omu. Y'omu. Ani yasooka okutondebwa mu nsi? Mu nsi? Oba Adamu. Eva. Adamu. Adamu. Adamu ne bamuteeka mu lusuku Edeni. Katonda n'amutunuulira ng'ali yekka. Ekiro n'amwebasa n'amugyamu olubiriizi. N'atondamu omukyala Eva. N'abagamba muzaale mwale. Bino eby'ennimi bwali lugezigezi lwammwe. Muzimba omunaala mutuge Katonda n'abaawula ennimi. Kati kongobaganya ng'ani? Oba ng'osobola okuva wano mu Buganda n'ogenda mu Amerika n'ofuuka mutuuze. Waba nga Obama omunnakenya yasobola okufuga Amerika, ng'omunyarwanda gw'ogoba wano ogoba waaki? Owe Rwanda ye tafuna biwandiiko. Nze nagenda e Rwanda ku mbaga y'abakojja bange. Naye ng'okufuna emmere ennungi mu wooteeri y'e Rwanda olina kulya mu wooteeri ya Muganda. Bwera bwe kiri. Kitegeeza wano obusosoze bwe baali bwaleeteddwa bano tebubaddeewo. Ate bw'okola research ababuleese si Baganda. Ekyo kyo nja kukifiirako. Teri Muganda original asosola muntu. Eh? Eh! Nkakudiremu ako kawulire. Teri Muganda original. Omuganda nga Muganda owa ddala. Original ddala ddala Muganda. Original ye nga Muganda ate abantu baalize. Naye kati ekise Buganda Abarundi bafuuka Baganda. Abanyarwanda bamu bafuuka Baganda. Be baleeta ebyo ebintu. Nkubalira ababaka wano nga Banyarwanda. Mwebali muno. Ayayayaya. Ndeka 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 tonkubisa masasi. Abaali bavaayo nga bo boogera lwatu Banyarwanda ndowooza yalina Kimwero. Ono abadde ow'Ekiboga omubaka omukyala. Ono omulala ndowooza yali Sewungu. Ate ono waawa ne ewakiso muki? Aliwa. Naluyima. Ate Sewungu muki? Ate Sekindi muki? Waliwo gwe mbadde ngenda omwawo. So Abanyarwanda n'olwekyo si kusensera baana bazaale ba wano. Bannannyini ttaka lino bassaabasajja Kabaka, bassekabaka. Anti era biva mu mmwe bye mwogera. Obuyeekererooza bwe buli obugenda mu nsiko n'okwata emmundu. Teri kyabulabe nga muyeekera wa mumwa. Omuyeekera akwata emmundu, at least oyo omanya ne w'omukuumira. Naye waliwo omuyeekera w'omumwa. Kyova Museveni musajja. N'ata emimwa gyammwe gyonna emyaka 40. Gwe n'omuwanisa emutwe, gwe n'omuyita kino, n'omuyita owakawalaata, tebimulya mwana wange. Nava ku Museveni. Tugende kulayira. Njagala kuyozaayoza. Basipiika ba paalamenti ya Uganda. Bali babiri. Muli babi. Tutya? Nabalabye nga muvudde mu Anita Amongo. Mu katikitiki nga muzze Oboth. Ekyo si kye twakoze. Wemba nga nze bukyana atudde wano nina ebinoonyerezebwako. Constitution ya Uganda tekkirizibwa kwesimba mu kifo kyonna. Maama waffe nze mwagala 100 ku 100 ate simumanyi sigendangako wuwe naye mwagala entambula gye yatambula ne Gen Museveni mu kalulu kano ke tumaliriza. Naye bw'aba ng'ayina ddala bye bamuvunaana, baataddewo IGG, baataddewo buli muntu, CID eri mu kunoonyereza, ebitongole bikuumaddembe byonna biri mu maka ge binoonyereza. Bwe banaazuula nga muganda wange talina mutawaana, gavumenti ye NRM ekyo kyeyogera ajja kudda. Bw'anaazuula ng'alina omutawaana, amateeka gajja kusalawo tusooke twogere ku ebyo, naddala nga kati birimu IGG, ffe tusooke tubyesonyiwe. Nkiddemu saawa zino nze njozaayoza bawangudde, nze ndi mbwa yawaka. Kituufu. Nzikiririza Museeke. Ndi mbwa yawaka. Eboggolera gwe bagambye. Nzikiririza Museeke, nzikiririza mu Secretariat, nzikiririza mu Gen Yoweri Museveni, nzikiririza mu caucus. Ebyo ebintu byonna byatudde ne biraba nga owekitiibwa Oboth Oboth n'owekitiibwa Tayebwa be balina okulembera paalamenti. Kati nze bukyanaaha nzizeeko ki mbayozaayoza. Era njagala kwebaza ababaka ba NRM mwenna obutatuswaza. Kubanga bali babadde batuzizise. Mufe tuleese yaani babadde baleese? Mwiru. Tuleese Mwiru. Yafunye obululu 6 ate kati bw'ogatta opposition yonna erina obululu bumeka? Naye nedda nti ekiyesinzeeko nti NUP yasinze ku babaka NUP beyina. Anti kati oyo ayinza n'okuba nga NUP abamu tebamuwadde. Jjukira DP eyina. Erina ababaka 6. UPC eyina. FDC eyina. Gundi eno ekyamugisha muntu kirina omubaka omu. Kati gwe saagala ogambe abe NUP bonna bamuwadde. Namboze yagambirawo nze nnondo Oboth Oboth. Ate oyinza oga nti yamuwadde. Naye Namboze yali mutuufu. Anti kyenkulaze sinnamuyita mukyamu nkugambye nti ye yalagirawo tamuwa. Ekibalo kye NRM kyakutteyo. Buli muntu eyagenda mu kalulu yali anoonyako ababaka bangi asobole okuweereza eggwanga ne manifesto ye. NRM kyeyakola obulungi. Kati senga kati muli mu kutusekerera. Ababaka be NRM tebawadde Obosi Obosi, bawadde Mwiru. Si mwabadde mwagala. Ababaka be NRM balonze Mao. Mao ye namugambirawo ku mukutu gwa kwezi. N'omugamba otya? Ne mugamba tosakanga omuwogo. Togenda nga n'osaka emmere ya muwogo. N'omala ate n'oyagala amatooke agali ku neighbor. Bw'oba wasaka muwogo muli omwemaliremu. Ffe tumaze okuŋŋaanya ababaka baffe abasukka 400. Ate tubawe NUP oba tubawe independent. Olwo omutwe gwaffe guba gukola. Na 15. Ha, yategedde nti amaanyi tewali. Naye lwakuba alina munywanyi we Museveni batta omukago era Museveni agenda muwa obwa minisita. Ne President Museveni naye tunaje yamutunuulidde bw'ati. Naye Museveni omumanyi. Nze nsaasira munnayuganda tamanyi Museveni yaani. Ye musajja akutunulira bw'ati. Ne weetinkuula n'okyusa engoye ng'akutunuulidde bw'ati. Era yamugambye yamugambye nti obululu obwo 15 bunnumye kuba wabujje kuffe. Naye gw'oli munywanyi wange. Kaakati Mao ne General Museveni basigaze omukwano gwabwe, naye wano omuntu yabadde alina okuwangula obwa sipiika alina kuba Obosi Obosi ekibiina gwe kyaleese ku kaadi y'ekibiina. Era yawangudde. Yes. Nentayebwa nze mbajaguliza nako ne mbawa n'obugalo. Naye abantu bagamba nti waliwo obutali bwenkanya mu NRM. Ng'obuliwa. Bw'abanga Amongi yali ne Tayebwa mu kisanja kye, awo kamuzi Amongi gwe banoonyerezaako. Kati ekibuuzo kyange kigenda eri ggwe. Kati saawa zino tuli naawe. Bwe nvuga mmotoka yange ne nvawo ne ŋŋenda, ebinankwasa nga ntuuse naakulaba babikugattemu kuba twasiibye naawe. Naye naye ekyo kyawukana. Eri woofiisi, twogera ku woofiisi. Kaakati bw'oba osiba, ng'oyagala kusiba Anita Amongi ne Tayebwa n'ababaka bonna abaalimu, kubanga babadde bateeseza wamu, babadde bayisa ebintu. Amongi tayisanga kintu ng'ali yekka. Kitegeeza palamenti yonna tugisibe. Bw'oba oyagala kulondoola byonna, n'ababaka bonna tubajjeyo bonna tubakwate. Naye abe nali mwabamu bagamba nti Amongi ye yabadde alina kyazimba ekinene naddala ku byobuyinza. Kati kankuyambeko ebintu bya Amongi. Mwenda bw'atyo bw'ayogera. Ebintu bya Amongi ebyo, ekintu kyonna bwe kituuka mu mateeka, mwe abantu mukyesonyiwa. General Yoweri Museveni yalagidde IGG, n'alagira CID, ebitongole ebikuumaddembe biri ku kintu ekyo. Kati kyabulabe nze naawe okufulumya wano statement, ate enkya endala n'efuluma, abantu bajja tukubamu ebituli. Katukirekera abakirimu obalituwa kyebalituwa tulikiteesaako naye nga kimaze kufuluma. Naye NRM osobola obeerawo nga tewali President Museveni. Ate lwaki? Kubanga buli kimu aliko ku parliament awo nga ababaka bagamba muzeeyi ky'anaasalawo kye tujja okugenda nakyo. Anti nze nina ekibuuzo kyange. Museveni yatandika okutoba n'eggwanga lino ku myaka 20. Kale katandikire ku 25 okudda waggulu. Ng'ayagala kutereeza ggwanga. Ng'ayagala kutereeza ggwanga lino lyamubonyaabonya ye teyacakalako, teyakuba ndongo, teyakola ki. Ndowooza ne Jane teyalibadde n'abaana nga 10. Naye ono yali mu ntalo era yagitereeza. Bw'ogambye mbu naye kati NRM esobola okubeerawo nga Mwami Yoweri Museveni taliiwo. Mwami Yoweri Museveni omuyita mwebafu. Gye yava amanyiyo ne gy'alaga amanyiyo. Era kino ekibiina ajja kireka mu mikono emituufu ng'atuuse okuwummula. Walabye kasikira kitaawe nga mulamu. Era lwanaakoowa NRM ejja kuba ne ansa. Bw'olaba nga twetisse mitwe. Nze ndaba ng'ono yavuga ekintu. Gwe taatawo nga taatawo mulamu. Taatawo bwe yava mu nsi kale tewakula. Awendi. Toli musajja wa magezi totutuuzza wano kati si gwe atuwa interview. Taatawo yakuwaddeko ku bwongo. Ekyo kitegeeza General Yoweri Museveni bw'aliba taliiwo, bw'aliba awummudde, ekibiina kimanyi gye kiraga kuba yakiseetinga bulungi. Yes. Ndaga kibulamu ki mwatuwangudde? Fabaki. Sina kibiina nze mwana. Anti nze ngamba bali batuwangudde batusimbyeko abantu. Mwabawangudde naye nabyo we NUP nga praising President Museveni amwebaza. Bye yayitamu okulwanirira eddembe. Naye ate abe NUP era balumbuye ne batandika omukomerera. Mbu yayokeza. Kati Lumbuye tategeera. Kati oyo omuvubuka bye yayogedde. Omanyi baga nti enkima gyekoma okulinnya omuti n'okubeera obwereere. Ayinza okuba nga yabyogedde mu ngeri y'okukiina. Naye buli muntu eyabiwulidde yagambye nti ono mwana mugezi. Kati osobola okuwakanya nti Museveni si mugezi? Osobola okuwakanya nti tafuze myaka 40? Osobola okuwakanya nti teyagenda mu nsiko? Kaakati babikyusiza dda ne bagamba kati Mwami Yoweri Museveni oli nkeretanyi yabadde amugamba aleete muganda we Sodo kubanga gavumenti ya Baluganda. Vice President Munyankole. Vice President tava mambuke. Anti Munyankole kubanga oli yabadde ategeeza mu gavumenti yonna ejjudde baganda ba Museveni. Vice President muganda wa Museveni. Prime Minister muganda wa Museveni. Minisita w'amasannyalaze muganda wa Museveni? Ow'enguudo muganda wa Museveni? Ow'ebyobulamu muganda wa Museveni? Anti mbuuza. Si muganda we. Kati kati aboogera ebyo bategeeza ki? Oli yalabye nga mwami Museveni bye yakola tebikolebwa. Okuva ku myaka 25 up to now, omusajja atudde mu kisaawe okuva saameka ng'abatulire bw'ati bw'agira n'abadalamu kati. Naye akawedde akasipika kamuteekako obuzibu. Yaleeta n'ekintu kyalinga kamera. Tewali ye, tewali kimuteekako buzibu, tewali kintu kibeerawo nga tamanyi gye kinaggwera. Yamuteekako amaanyi. Teyagwa. Naye bangambye nti Amonge yabagenda mu kalulu ako nga independent, yabadde awangula General Museveni. Ah, Museveni atawangulwa, era yali badde amuleese, era bw'atamuleese teyayiseewo. Bw'osanga ng'amaanyi ku kyalo nga gakolebwa kitaawo, toddanga ebbali ne weewaana. Kola agagwa ensi egalabe, tosooka kwewaanira mu ga mukamaawo, mu ga taatawo. Buli afuuse kyafuuse akifuuse kuba mwami Yoweri Museveni ali wano. Kyova n'abe opposition obadde ebbali bafukamira mu maaso g'ebitanda byabwe ne bagamba nti Museveni ono agira yeeyongerayo. Nina balabye nga bagamba His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Bwendaga mu Ate luli bagamba nga president waabwe. Njagala ondage mu nsi zino ezituliraanye, ensi eyina eddembe nga Uganda. Ezituliraanye Kenya. Okulonda kwa Tanzania, avuganya ali mukomera up to now. Naye Kenya etusingako eddembe. Genda mpola. Okwekalakasa okuli e Kenya okumalawo ebintu wano weekuli. Anti okwekalakasa kitegeeza abantu beeyagalira mu ddembe lyabwe. Wano temwekalakasa. Besigye teyeekalakasa nga n'asimbuka wa? N'agamba nti kati mukube ebibaafu, mukube firimbi. E Kenya akalulu kabeerawo, internet n'esigalako, wano bagiggyako. Anti mulina effujjo, gwe effujjo lyammwe tolimanyi eryabalumbuye. Aa, effujjo lyammwe tolimanyi. Abantu ba wano tekajja kulondebwa n'agaziwa, esasi limu oluvuga n'abuuka ekikomera. Tajja kulayira. Tajja kulayira. Nedda, nedda, tukyuse ebyobufuzi byaffe naddala mu lulimi luno tubitereeze. So aba opposition nga bakkiriza nti President Museveni ye president, era wedda bamuli kubanezera president w'eggwanga. Kyenjagala okkirize, kye baakoze ate tekibangawo. Ababesigye bagiranga ne baziraaziramu. Ekyo kituufu. Bano nakugamba, nayogera lumu wano ku mikutu omulala ogutali gugwo, ne mbaga nti kali kanene wadde nnyo. Obadde ogamba wanga watugamba. Kati bwe twamala akalulu, abantu bali balowooza nti ensi bagenda gyokya. Njagala kwebaza abanupu abaasigala mu ggwanga lino. Bo bali balo ekyamazima waliwo okutya. Abavubuka bonna twagala beebaza. Si nsonga wali towagira General Museveni, naye wakkiriza nti ensi yaffe esigale mu mirembe. Abantu ne balowooza nti waliwo ekyenjawulo omukulu kyaleeta. Yabuuka bubuusi n'adduka. Yadduka oba yagenda, yagamba yagenda ku mission. Mission ki? Nakubuuza ekibuuzo nti Museveni bwe babba akalulu k'ekinaana yagenda ku mission ki? Ye yagenda mu nsiko. Aha, ye teyalwanira mu Uganda. Mu Uganda wennyini we yali. Eggwanga eno lyali lifaafaagana, Abamerika tebaaliwo. Baaliwo Be baakuba Amini oba Obote. Museveni Katono bwe yabagenzeemu yaleese eki? Akyaliyo, akyali ku mission. Kati Ayinza nze oleeta essaawa kati yonna. kankubuulire, n'abazungu bagezi. Kasita baatunudde nga mulayidde, mwababadde beekalakaasa. Ne muzina amazina ne mukola zi party. Bakoze party. Tewali MP wa NUP ataakoze party. Munnaye. Baadigize ne bava ne mu kudigida n'engoye ne bazeerabira we baadigiridde. Kati osobola okuddayo n'ogamba Omumerika oba Omungereza nti akalulu baakabba. Kati ate ne tutula ne tusirika ffe babukyana, ne tugamba balayidde nti balayidde. Ne tulindako tulabe wano okulonda sipiika. Maama baatudde mu butebe nga bambadde n'okusinga aba NRM. Baakubye amasuuti gali agamalayo. Ala, ennyambala gye bayambadde ate yabadde nkambwe. Ne Mwiru tebamuleese nti afuuke sipiika. Bamuleese kumutegula, oyo abadde ayagala kwesimba mu kifo kya Ssenyonyi ekya leader opposition. Bategudde mutegule bambi musajja wattu. Abasooka kwe kuyomba nti bo bagala kyalo Anti kati ye bamutomeza dda. Bamulaze mbu bamwagala nnyo, bamuleese nga rope, manya nga sipiika. Naye babadde bamujja wali kuba yabadde alemeddeko ng'aga njagala kiri. Ne bagamba katumuteeke wano, tujja kuba tumugye mu ddiiru. Kati ate asobola okuvaayo n'agamba nti kati njagala bwa rope, ojja kuba olaze omululu. Ojja kuba olaze omululu. Kasita bagenze ne bateekawo ne sipiika. Bamaze okukoona sitampu mu gavumenti ye NRM. Nti yawangulira mu mazima, yawangulira mu bwenkanya, bajaganyiza babalabye nga bagwa mu kifuba ky'ola kya Oboth, Oboth. Yes. Kale ate onoddayo kwogera ki? Omukulu ali e Bulaaya ali mu mazina n'omukyala. Sike kanyarwanda akalungi. Kali kalungi. Engoma zivuga naye Wangambye n'embwa bazitikka ne bazitwala. Aha, n'amadda bagamanyi, gavumenti egamanyi. Era ejjo mukoonako ne mugamba nti kati ye time. Naye tulinda wano kusawe tugenda kuwamu kati ya gaasi. Tukuyoleyolemu awo. Awaka. Mawulire gawandiike. Sit. Ate kati ekizibu kye baakola. Nze nagamba mwami wange bamuyita mwami Bukyana. Nti bw'oliba owasa mukyala namba 2 in case gw'omuwasizza, leeta nsingako obulungi. Sijja kuyomba. Ekituufu. Naye kyabulaba okuleeta kadongo. Ate omukyala ate nga mubi nnyo ku Ah, nange inoga nti naye omusajja ono mubutuufu ne bwe yawasa omukazi namba 2. Nange ne nalibadde musajja ono omukazi naye badde simuyisa. Naye kakati opposition abantu bonna abategeera babakubye. Abasajja nga Baseggwa n'abagezi, abasajja nga bagundi ono ani? Bampuuga. Bampuuga, abasajja nga abantu bangi babakubye ne babanyura mu byobufuzi ne babanyuramu. Okuddayo okutunda amanya g'abasajja abo badde engulu ssebo. Kyokka ne opposition yennyini ebeekubye. Opposition yekubaganye, kye nkugambye nti mission. Abasajja batukulembera bagezi tebeebaka. Ono bamuleeta nga OAB. O? E? Ojja kukkiriza, gendera awo. Banga nti General Museveni yabawa mission nti mukube. Museveni omuyitamu ebafu. Naye musajja nga musajja nga mugezi nnyo mutegedde nti omusajja mugezi. Era banange senga oba nje nziremu nzaala omwana noonye olunaku Museveni ono kwe baamuzaalira. Naye okyasobola ozaala. Ate waliwo omutawaana. Nkola byafaayo. Nenziramu nenzalayo omwana ku lunaku omukazi. Omukazi gwe omukyala gwe omusajja gwe bayita Kaguta. Amos Kaguta. Amos Kaguta. Neko kundeka Esther. Abantu baligenze ne babasomako ne bamala ne bafuna obwongo bwa General Museveni ne bamusomako ne bamututeera mu bitabo abaana baffe n'abazzukulu bye baligoberera. Ntukudira. Bazaala omwana. Ate buli kintu akitunula bw'ati. Obuntu bulamu n'obuwombeefu bw'alina tebiriyo mu Afrika. Mumutuukako, kyokka mumutuukako n'abeera muntu mulamu nnyo ate nga yakulembera eggwanga. Ate tumutuukako okubasinga mu opposition. Ffe tubeerayo misana nga mwe muliyo kiro. Ebyenjawulo nti mwe mugenda kiro. Abali bagenda kiro, mwe mugenda misana. Misana. Naye bonna bonna abaniriza kyenkanyi. Bali balina ne keya esinga eyaffe. Keya Museveni olunaku lumu nga nazze n'embikula bwe nti. Osobola okudduka n'ogwo omukutu n'oguleka. Nanti bano baba. Maama nnyabo, maama nnyabo, maama nnyabo. Ani atalya mu ngalo za Museveni? Omanyi abantu bajjanjabye ggwe. Awo mawuwa abasingira. Yagamba bwe mbatunuulidde bwe nti ne mbalaba ne bye mukola. Temusobola kuwangula wano buyinza. Nze ngenze kwegatta n'omukulembeze nange ali mundekera ng'agenda. Era ye yagenda. What's wrong? Okitegedde ssebo? Ensi si nnyangu. Mu Afrika obukulembeze si bwangu. Eyavuganya Tanzania ali munda mu kkomera. Waliwo ensi wano gye tutya okwogerako ffenna. Abagivuganya abavuganya tekuli mulamu. Ne bw'ogenda bweru n'ogyogera bweru. Bwe lwaki olowooza nti amazzi tegakulukutidde gye gaali gakulukutidde? Nti wanudde one time nga General Museveni alitayalinze tetusobola kufuna president afaanana ng'abo. Omanyi nti kisoboka? Ne mutandika kumunoonya kati gwe tunulira Libya yokka. Gaddafi bamwetaaga. Omusajja yali yagikulaakulanya nga n'omwana okumusomesa si bazadde be. Ng'emmotoka ng'eno ekyama ku mafuta ga Libya n'enywa kasita oba muntu wa Libya. Naye kati ensi yafuuka matongo. Omuganda yayimba nti ekintu ky'olina lwaki okizannyisa nga kyonna okigalabanja. Kyokka tetunazannyisa Museveni. Aya. Kyemuzannyisa temukimanyi. Nze nkomyawo leeta ekipya. Abala okuba goli we NRM oyogera. Ate ndi we NRM tewaliwo be NRM abafuze bubi muki. Okulonda okuva ku kyalo paka ku ye. Kyabafuze obubi. Omuntu n'abeerawo n'abulwamu n'emitwalo ebiri mu nsawo. Emitwalo ebiri yabagaana okukola. Emisolo ne gifuuka emisolo. Ettaka lye mutunze bataata bammwe olumala okufa. Wali wano mu Buganda wano. Nga tutunda ettaka. Bataata baffe olumala tutunda tebannafa nga bali ku ndiri. Anti babeera ku ndiri. Obulwadde bubaluma. Mu ddwaliro tetusobola bajjanjaba. Taatawo lwaki taatawo teyatunda ttaka ng'akujjanjaba ng'oli muto? Taatawo yalina kampuni ki? Yalimanga lumonde n'amuteeka wali na Museveni okujja wano nga amapaapaali tulya ga bwereere. Ng'obutunda tugenda mu nnimiro z'abantu ne tunoga nga tuli baana. Nga tewali lulagala lugulibwa. Tewali lukulugulibwa. Naye ndaga ekintu kati mu Uganda ky'olima ne kitafuna katale. Lwaki mwe akatale kalabise ate mwe mwongera kutunda? Omanye entalo State House Anti-Corruption zeetaasa kati ku mataka. Zeetaasa mu babbi b'ensimbi z'omuwa omusolo. Za family. Omanye entalo omukyala Fiona Barungi zaalimu eza family. Genda onoonye omukutu gw'abarungi. Olabe omulimu gwakola wano mu Buganda. Ataasa basenga, ataasa bajjajja batunda abazzukulu, ataasa abazzukulu bagoba bajjajja. Lwaki temukkiriza amazima ne mulyoka munoga eddagala? Kati mwe babasibye ekifaananyi ekibi mbu gavumenti ebba ettaka, teri gavumenti ebba ttaka. Gavumenti eri mu kugezaako okutaasa abantu ku ttaka. Ettaka mulyetundire nga mutegeera bulungi ate temuguza basemakula bannammwe. Onoonya bya Ruhanga. Twazijja waffe abaali abapakasi. Bajjajjaffe baali bapakasi. Temwagala kukola. Temwagala kukola. Kati ate mwafuna ono yabonoonedde eddala ono Kibanda. Gavumenti egenda ebyammwe mujja kubifuna. Naye waliwo be yasuubiza amakali gundi zaakedi mu kibuga awo nti kati nze akayumba akange akange ak'obunaku kabaddeko abantu ng'aba era nga bagambira nti Museveni olumuwangula bepa ewa Bukyana waffe. Omulala yanyimiriza nako mbadde n'emmotoka yange yanuuwa omwana yanyimiriza n'angamba nti waayi emmotoka eno gimpe nga bukyala. Yamugamba ate njikuweere ki? N'angamba tolowooza Museveni bwe bamuwangula onoogisigaza? Ne mugamba gwe mundabayo Katonda asobola okuwulira essaala yo. Emmotoka eyange gye nakolerera ne ngyegulira bw'ogitwale lwakalulu lwaki tokola yiyo? So bo baadde bamaze dda okwesunga nti nze nkola kino, nze Olowooza nkola kino. Obusungu babujjawo. Babaga nti ebizimbe byonna ebiri mu tawuni mwenna abawagizi baffe mwewandiike awo byonna byammwe. Lwaki olimbalimba Bannayuganda? Lwaki gwe ye kalina eri gali amaka gasulamu agalinga State House yagabba bubbi? Yagakola. Yazaalibwa Kobote. Ye yasooka okuyimba mu Uganda. Biiki gy'alina yali abbye n'ettaka ly'Obwakabaka yagikola ku mulembe gwa Amini. Gwa Museveni. Lwaki tasomesa bantu kukola? Nera yabasomesa mu nnyimba okukola. Yabasomesa nga ki? Walaba abaana ba Kawuma bali mu kukuba matafaali. Bagamba omu walaba abaana ba Nabukenya nga batudde waka, mwanyina wa Nabukenya ng'alaajana mu mawulire ga Bukedde. Ng'agamba muwe obuyambi. Batudde waka. Nga Kyagulanyi talina kyabawadde. Ate kiriwa? Bafutu soja baagala busente butono okukola. Foot soja ayagala sigiri, ayagala katoni y'eŋŋano, ayagala esigiri, ayagala amanda ensawo egi. Ndagaayo omuntu ali mu kukulaakulanya abaana abo. Ate nze tuligono na mukadde leero yakoze ekyafaayo. Yabagambye bafutu soja mwena mundeke sibaagala ku kitebe. Yabagobyeko. Obaagala wanga mwe mwabayita okujjawo. Bagende bakole emirimu. Mirimu ki? Abalala mubabyeko sente zaabwe mu kalulu, mumubawa kaadi. Abalala mubatunziza ebibanja mubawe kaadi. Temubawadde. Temubawadde ate ne bemuwadde bagudde. Gwe abantu basuubira kukola ki? Mwabasindika nga batunde ettaka babaleetere sente za kaadi. Mwe muli bagagga bavundu mu gavumenti ya Museveni. Museveni yasanga Kyagulanyi yenkanawo. Oli munnamawulire mbuulira. Museveni yogera nga sinakuwa luyimbo. Yajja 86. Kyagulanyi ndowooza yali amusanga muto. Yamusanga mwaka oba ebiri. Kale katumuyite ena etaano. Kale yamusanga wa 6. Omwana w'emyaka 6 aba yakoze. Ye ate oba wategedde bibiri. Yakolerako mu gavumenti y'e Rwanda. Yasuubulako Gorodi mu Congo. Byabadde ayimba bye by'ekitalo ennyo okusinga Basebata. Museveni akukoze eki? Museveni omulembe gwe gwaleeta chapati. Museveni omulembe gwe gwaleeta okulenga emmere buli w'osanze. Museveni omulembe gwe gwakola dayare z'amata. Museveni omulembe gwe gwaleeta okulima ebintu ne bigulibwa. Museveni omulembe gwe guleesa amakolero. Abaana bali mu makolero bakola. Museveni omulembe gwe guleese gino emikutu gyammwe kati temuli wano ku mikutu? Tuli wano. Museveni aleese leediyo ziri mu bikumi ebi. Museveni aleese TV. Museveni eddembe lye lyaleeta ebyo byonna Mwami Yoweri Museveni lye yaleeta. Yasanga tulina yunivasite egyo ya Makerere. Olwayo tuli mwana. Zonna zirina abakozi. Lwaki ogamba Museveni yabuza emirimu yagibuzaawa? Gw'obadde oyagala kukola ki? Nga n'ettaka lya kitaawo wali wadde yedda eri bya Mukama. Wewe. Tereeza Museveni tumunenyeza bwereere. Omutwe gwo gw'oba onenya, oli yagamba nti toli mwavu, omutwe gwo gwe mwavu. Naye, mukyala Bukyana. Museveni tunenya wa bwereere. Ate akukoze eki? Ye ataddewo n'entandikwa. Yaleeta NAADS. Naleeta olima wa bakuleetera ebyoli mitiyana. Ngenda onoonye aba NAADS bakuwe ensigo. Zino emwanyi zonna z'olaba Mwami Yoweri Museveni yazigabye. Zino ezibala naye gwe okyalina w'ozirima, ettaka lya jjajja walitunda dda. Oli Kampala oze kugula boda boda ate naye omaze ogigula okugivuga tokusobola owunzise ogiwadde bya Ruhanga. Ate bagisise bano basajja bagisise ettaka ne boda boda si bya njawulo. Lwaki tewalima ennyaanya ku ttaka lya jjajjaawo? Ntadde akadaala kange akachapati bano abasajja bennyini bazze bakamenye. Lwaki okateeka mu kkubo? Mwe mwennyini mwe mugamba nti Museveni yayonoona ekibuga. Naye. Kati tolina kibi ky'olaba ku Museveni? Sirina. Ye ne bannange. Ebibi bye ndabako bwe biri. Kye nkugambye nti kati kino ekisanja kyafunye ye yabyeyogeredde agenze kukwata babbi. Yabagambye muve ku bino ebyo. Era nze musaba buli minisita atakoze tomuza. Kuba Museveni amenyeka. Mwami Yoweri Museveni abantu balonda senga baali bakola bye balina okukola. Senga Museveni takyanoonya kalulu nkulayirira. Kuba ne baminisita Baminisita 8. 8. Ba RDCs bali mu 400 n'omusobyo. Ba PS eddagala libbibwa litya mu ddwaliro ne liteekebwa mu bukiriniki bw'abantu nga minisita w'ebyobulamu olaba. Kyokka eddwaliro libeera wano kakiriniki nga kali. Baleeta batya transformer z'ebicupuli ne baleeta ne mita z'ebicupuli. Abakozi ba gavumenti bakola mulimu ki? Abalondoola ensonga zino abatula ku disitulikiti abalina amafuta abalina amamotoka omulimu gwa kwebaka kuveewo. Naye Naye nti enguzi tosobola girwanyisa mu gavumenti ya President Museveni. Olwanyisa enguzi mu gavumenti ye, gavumenti yo oba ogisuula. Anti ekizibu ky'olina kiri kimu. Mwami Yoweri Museveni abakola mu gavumenti si batabani be, ate si bawala be. Abasinga ffe tubalonda ne tubamuwa. Ekituufu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ekereziya Abakristaayo n'abalokole, buli muntu yenna akkiririza mu ddiini kababe basiraamu, buli akwata omuzindaalo ng'abuulira enjiri eya Katonda, obubbi bubi. Ababba bonna tebalina makyaki mwe basabira. Batula na ku mwanjo. Otomanyi n'emisumaali egyakomerera Yesu baagibba. Museveni yali afuga. Baagibba emisumaali gye yali. Tewaliwo omusumaali ogumu ogwa. So Museveni tunenya enguzi ne Museveni amate gundi enyingo ze 10 ze yajjirako mwalimu okulwanyisa enguzi. Ezegeze enguzi yaliwo okuva dda agigezezaako n'ebitongole ebisinga yabitaddewo. Mulyagonja yagamba nti ye yalondola nga ababbi ba ssente za gavumenti abali b'enguzi nga atuukira ebigere bituukira mu State House n'abyesonyiwa. Nga alimba oyo. Alimba alimba. Olaba President Museveni yali ekkololo we yagamba nti bannaye kasa ekirungi ekiyambibwa nti bano abatubba ssente 5 star hotel ze bazimba bapasita ne bafaaza bwe bakuzula nti gwabbye mu gavumenti amabaati go tebaganiriza. Ate tebaganiriza. Museveni omuyita Katonda. Bw'abanga Katonda yatutonda yakwata sitaani n'amukasuka ku nsi ng'amulemeredde. Museveni atabeera na bamulemeredde yaani? Kitegeeza ki? Mwe mwennyini mulonda babbi. Ne gwe mwalonze yennyini yatwala. Omuntu n'ajja ng'afuweeta enjaga ne mugamba ono yasaanidde okubeera pulezidenti. Museveni omunenya ki? Kati awo Bobi Wine onenya waaki? Sigamba Bobi Wine gw'otegedde otya nti gwe ŋŋamba. Era yali aginywa. Nakuba n'akayimba nti agivuddeko. Ye yennyini yakuba akayimba n'agamba ngivuddeko. Nze si gwe mbadde ŋŋamba. Omuntu si mwangu. Kitaawo ne nnyoko babazaala abaana aba ne bawunzika nga babiri babonooneseeko babalemeredde. Omuntu si mwangu. Kyova oli yakugamba nti omuntu nsolo. At least osinkana ensolo. Tuyambagane ffenna naye. Tumuyambeko. Okusobola Gwe wennyini bwe bakwata emmotoka yo nga teriiko mipiira, gw'osooka okuwaayo 20,000. Lwaki toleka ne bakusiba n'ovaayo ng'emipiira ogiguze? Tekisoboka. Museveni omunenya ki? Bw'otwala omwana ku ssomero eyasomye obubi, gw'osooka okuwaayo enguzi gy'osasulira school fees. Omwana kubanga essomero lyagala yadde yakoze bubi naye gwe ekyekumi wagenze nakyo kyojja okuzibika ono amuwa ekifo. Nkiddemu? N'olwekyo ffe ffennyini ffe tugitumbudde ffe. Totunuulira Museveni. Nkongere. Owanye President Museveni. Si kumulwana nze njogera mazima muwana ku nenzijukira omusajja ate yagamba nti oyo sina jeno teyalwana. Batata baffe be balwana. Ndowooza olaba. Jjajja oyo bwe yalwana yakomawo. N'ettaka kwe yali eggomba baalitunda dda. Omanyi nti abo baatunda dda ettaka. Omanyi nti abo bennyini aboogera ebyo ettaka lya bajjajjaabwe baalitunda dda. Naye baaliguza ani? O naye ye nze gweno munoonyereza n'omubuulira. Genda onoonye gwe baaliguza ne MP waayo baamuguza owa NRM. Naye banga baliguza President Museveni. Anti kati aha naawe okkiriza nti yagula. Kati Museveni asanga ekintu ku katale ng'akyagala aleme kigula. Senga ogaye nti Museveni yabba. Yagula. Yaligula. Mwatunda. Kati oli akugambye nti ebintu byonna bye baatwala eby'abantu ne kimuteeseza Museveni kakiiko ki k'atataddewo? Abutaddewo. Omanyi obwo obukiiko bwonna nti buyambye abantu n'okubazaayo ku mataka. Omanyi ow'ekiti kozi tetuliiko. Kwetuli. Omanyi ow'ekitiibwa Sam Mayanja abantu bazizaayo ku ttaka. Omanyi akakiiko ka State House Anti-Corruption abantu be kali mu kusesemya ssente. Omanyi nti no wano bamusigansimbi baali balemye paka Mwami Yoweri Museveni yalonda Afande Nakalema. Obimanyi? Nga balimi batya nga bababba. Nga bababba. Babaguza ettaka ly'empewo okuteekako amakolero. Okubatuusa ku Museveni nga balamula ssente. Ne bannayuganda ng'okumutuusayo butuusa. Okumutuusa alabe pulezidenti wa Uganda amuguze pulogulaamu ye ng'obuwumbi bugwa. Yamala kuleeta Afande Nakalema. Mwami Museveni ki ky'atakoze? Naye temuli bangu. Bannayuganda. Genda obakulemberemu olowooza lwaki bali baalemwanga? Olowooza ye lwaki agase gino emyaka 40 n'agatta bali n'abayisa n'obubayisa? Kubanga agezezzaako okukyusa ensi eno era kye yayogedde eggulo. Yagambye kya bulabe nnyo okujja n'aleeta n'abantu b'asomeseza okukola. Wabalabye? Walabye omukyala alunda ensolo? Walabye omusajja alunda enkoko? Nga bonna bajje ku bwongo bwa General Museveni. Kyava abuuza ba ministers be mama zo bagamba wano lwaki temuddayo mu constituency, kubanga bw'ogenda mu constituency oba okendezeza Uganda nga buli muntu agenze mu constituency ye. Oyagala Museveni abakole ki nga mulemye? Namulabye nga nti ye bibi. Bwe bagenda mu makooti babanoonyerezeeko enguzi, eno ensisi yaabwe dictator. Bwe bakukwata n'obujulizi bakutwala mu kooti. Ogenda okugamba nga kooti egambye nti oyo yejjeredde obujulizi tewali. Tewali. Oyagala Museveni amukube nga Amini bwe yabakubanga amasasi ku miti. Ah, bw'agamba nti tulwanyise enguzi, naawe omulamuzi weetereze. Bw'agamba nti tulwanyise enguzi, naawe CID weetereze, kubanga naawe CID gw'osooka n'okubuzaabuza obujulizi wano nga bakuwadde sente. Kati enguzi ogiwulidde nti yabulabe nnyo. Ng'omupoliisi onsanze sirina mupiira, ate gwe lwaki ompa omutwalo nkuleke, ate otuuka ali omupiira gukwabikeko ofe? Enguzi erimu ffe Bannayuganda, obwongo bwaffe bwakyama. Omusajja agezezaako, ebitongole weebiri, naye temuli bangu. Tetuli bangu. Bakuwadde sente z'oluguudo olukole, seminti omubbye, ogenda okumaliriza oluguudo ng'olina kalina ewedde. Abalabirira ebintu bino babeerawa? Naye gwe olaba enguzi esobola okuggwawo mu Uganda? Ate esobola okuggwawo nga ngugaye n'omusumaali gwa Yesu baagutunda? So tekisoboka, just tukendeezaako bukendeeza. Kisoboka nga tukwatidde wamu. Nti oba nkwata nga sirina musolo ku mmotoka. Eh, kangule omupiira oba ngiparking emale okugufuna. Si byagamba nti afa. N'abapoliisi bano tebalina mutawaana, mwe musooka okubawa. Omusajja gwowa bamusasula 400,000. Wabula. Alina omwana mu ssomero, naawe asomesa gy'osomeseza. Oyagala akole ki ng'omukemye? Ng'olowooza gundi Eva teyakema Adamu. Adamu. Naye obuguziguzi bw'okukuba ogwo ky'olowooza. It's an example. No, it's an example. Kye ngamba nti enguzi y'okukuba eyo njirabanga etasobola. Bw'omala okuwa ey'okukubo, ogenda kuwa ya kusomero. Bw'omala ey'okusomero, ogitwala mu katale. Bw'omala ey'omu katale, gwe omu gwagitwala ku luguudo olukolebwa. Omuganda yagamba nti kakulema okugolola nga kakyali kato, bw'okagolola nga kakuze kamenyeka. Naye akapya. Nalabye President Museveni ng'agamba nti abadde bamuyise ku party ya Arsenal, naye ng'agamba nti ye okuva ng'akyali muto abadde kukolerera Uganda kutereera, mbu ye tabadde mu bya mipiira. And the next thing, n'okunnuma nga nvudde ku bya president wange. Omupiira gwa wano bwe gusambibwa temugulaba. Nze tugulaba. Ogwa wano bwe gusambibwa temugwongera mu maanyi. Gwo tetugwongera. Esente ze mwasuze munywa, ebintu bye mwakozesezza, senga tubiteeka mu ttiimu ya wano, senga naffe tuli wala. Naye obwongo bwaffe bwalobera awo. Omuntu awo ndi mwavu nnyo, naye Arsenal bw'eteeba asula anywa. Nga ne school fees ku ssomero tanaziteekayo. Naye agula omwenge ensi yonna n'enywa n'efa. Ate mwami Yoweri Museveni ekyamwogeza omupiira yagutandikidde ku nguzi. Senga mubadde mukola byennyini bye mulina okukola, kubanga gwali mu ddwaliro abantu bajjanjabe. Olweggulo bw'onyuka ku ssaawa 10 genda olaba Arsenal yo. Bw'onyuka ku ssaawa 11 genda olaba Arsenal. Mwami Yoweri Museveni agenda okuza amaaso wansi ng'abantu bali bulungi. Arsenal aba aginoonyaako ki? Naye mwamukubidde n'essimu, ssebo twagalayo obuyambi wano Arsenal eteebye. Neeba naye nedda nedda nedda, no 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 no. Jajja. Walabye n'abesse ewa Bakuli. Owa Arsenal n'owa Man U omu yasse munne. Naye ku Uganda tetwetta, ku KCCA tetwetta. Mugenda nayo. Yolowooza nze manyi. Kitegeeza tetwagala byaffe. Kiringa ogenda ogula esefulya mu dduuka, n'ogisangako made in Uganda, n'ogamba nze njagala ya Japan, Ogambe, n'ogifumba mu ekyo wiiki bbiri entobo tompa. n'egwa wali. Lwaki okyawa ensi yo? Olowooza lwaki Yoweri Museveni ayambala essaati ezikoleddwa wano? Buy Uganda, build Uganda. Saati ezo zikoleddwa wano zayambala. Zaawa. Nze mbadde manyi zeeri, mpulira mbu essaati- Omumanyi gw'olowooza, Ssemujju yatugamba essaati yakakadde. Museveni talina sente zigula kooti. Aye, naye Omusajja abasomesezza, naye mutereeze obwongo bwammwe. Kati okwambala ekooti kitegeeza ki? Mbuno nze mbeera nsaasaanya nnyo. Batugamba nti aba anyumye bunyumye. Nze nange ninga Museveni, kano ka 30,000 sisukkawo. Ate Ssemujju nga yatugamba nti essaati ya General Museveni Ssemujju yaani yalemeddwa okwetaasaako musisi oyo, naye bakyamubuuza ebikwata ku nsi. Ah, NUP yakoze omulimu. NUP lwaki Omulimu yabadde gwa General emusuula? Museveni. Yabadde esuula waaki? General Museveni. Aleka yenda batandise kwambalira Museveni. Haya Museveni n'omutu akanyarwanda k'erwengo. Abe Leke musajja naawe. Muganda. Ayima. Be bamu bankuba za mbogo. Kozi gw'oli muki? Nkoba za mbogo bagigobamu Abanyarwanda abasomedde wano. Ndi musajja Muganda. Lindako. Bwe nsomera wano nga ndi Munyarwanda sikirizibwa kubeera mu nkoba za mbogo. Osobola okubeera. Obwo obusosoze mwe mubuleese, Buganda tebulina. Ndi waddembe okuzaalibwa ekiboga naye nsoma ne mbeera mu nkoba za mbogo. Kye bayita Buganda. Buganda Buganda ku buli muntu. Obuganda bwegatta ne bukola Bwegatta. Buganda. Kati kyogamba nti omusajja kye yabadde ayogerako ekya Mwe n'obuyaye bwammwe muli basosoze. Naye bajjajja baffe tebaasosola. Aha, ate ffe twabasosolanga okuba amapasi. Bwe ennyindo yo ewona ku Lumbuye. Tewona. Lumbuye. Aha, era sabira Muhoozi akwate Lumbuye. Kubanga bw'atamukwata naawe oli mugenzi. Eh? Ennyindo eyo. Kitegeeza abasajja baali batwetegekedde akalulu nga kawedde nga bakawangudde. Nkugambye buli w'ennyindo yamanyi gye yaliise. Naye Katonda gwe tusinza mulamu. Eno gwe eno eringiza ne mu mumwa. Ng'owonerawa. Njala bukyala. Tugenda kukoma wano olwaleero. Tujja kutandikirawo Mukama olunaku akuwe olulala. omukisa. Amiina. Linda kati, linda. Olwaleero tugenda kukoma wano. Tujja kutandikirawo olunaku olulala. Akuume.